abatuzo kufutula abakozi abagambi bokuba nti bakitongole ki National Roads Authority nga bakulya Richard Kyalisima baba langa kukakana ku miti egyali mu kibira kino ne bagisalamu embaawo batere beesimbira mu kalitunsi batekedde obuyumba bwabwe omuliro bakoze fujjo mubadde okukuba ebidomola okuyita bannaabwe okulya emmere y'abakozi gye babadde bafumbye n'okutwala amatundubaali agabadde gabisa obusiisira bagamba nti ekyokusaawo ekibira kino kye kimu ku bibuzizza enkuba mu kitundu kyabwe olwo ne basattiranga nga banoonya amazzi bwotumira tawuni emyezi giri gye tuyisemu kyonna amazzi ge gigadiga babonya gaba gajjawa abamu bagasenawo ku mwana akati oli afudde mu tawuni kole jeri eyebusuubiza eddukayo nejja wano neyeyambisa amazzi gano emukuba luya tonyanga kati tusigala ebimera byaffe ebikala bukazi omubaka w'ekitundu kino omukyala Sylvia Namabidde ne ssentebe wa LC ey'okutaano Deborah Kinobe batuuse mu kitundu kino era ne bagezaako okukakanya abatuuze wabula ne beerema. Poliisi eyitiddwa nga bano babadde mu ngoye eza bulijjo nga be bagezezzaako okwogera n'abantu ne bakakkana. Akulira abakozi Richard Kyalisima ayitiddwa nnyonnyola ekibasayisa ekibira wabula nga byayogera tebikwatagana. Abatuuze baali balima baakwatanga ensuwi ne bajokerako. Era egisinga gyonna gibadde mivundu nga gimujja gitandise n'okuggwa. Bafundikidde bamuganya okuddamu okukola ekintu kyonna mu kibira kino nga n'abakulembeze ba disitulikiti bwe boogera n'ab'ekitongole ky'ebyebibira.